there. But you cannot use like one's lifestyle to say I'm corrupt. Buli mukazi abera n'olubuto olunene abagenda kuzaala balongo. Buli ayina olubuto olunene? Yes. Aha. Gweloza nti abakazi abalungi mu nsi basajja bagaga be babendako. So kati eno lifestyle audit campaign. Tesoboka. Gweloza nti omusajja akola mu loji yasinga okwebaka n'abakazi. Musajja watu bamuwunyirira kawuwu aba talina ssente. Bakola batya? That working in a lodge means that you access women. Okay, so because you bet kamia kumama, yambisa moralistic yardstick. Where do you get this money? Nazisanga mukuba nenzironda. Yankola biyona biyengoze. Yes. Ye Museveni amugamba. Museveni was not understood. So president was quoted, misquoted. Misquoted. Or quoted out of context. Mm. List with your setup.